Muyimbi Eddie Kenzo byonna bye wayogedde nategeera nti ojja kubyogera olunaku lwe wakkiriza okufuula owa bulijjo, olunaku lwe wakkiriza okukunaabuulamu obwa sita, olunaku lwe wakkiriza okufuuka omuddu wa ssente n'osuulawo omulimu gwo, so ng'ate kyalibadde kya buvunaanyizibwa nnyo era abavubuka mbakuutira nti okugoba ssente si kye kikulu wabula okuyooyoota w'oziteegera. Omuyimbi ku levo ya Eddie Kenzo si alina okunoonya ssente, ssente ze zirina okumunoonya ng'ogugwe gwa kunoonya hiiti. Naye abasajja bajja ne bamutega ssente n'alowooza nti bamwagala nnyo era bamwagaliza, kumbe bali mu mufuula wa bulijjo. Omuyimbi ali international ku levo ya Eddie Kenzo nga bakuteerawo batya platform kwolabikira emirundi 3 ewiiki naye ng'abali mu kulaba tebakusasulidde. Diamond Platnumz alina ekifo eyo gyali ewaabwe wakubira buli wiiki emirundi 3 naye nga tebamusasulidde. Gwe tokimanyi nti ebintu ebisinga ebirungi biba bizze kusaanyaawo? Era weewalanga nnyo omuntu ali too good gy'oli, era weewalenga nnyo omuntu ali too sweet gy'oli. Ebiseera ebisinga ebyo mulowooza nti ddagala ate ojja kwesanga nga mwe muli obulwadde obugenda okubasaanyaawo. Ebigambo Eddie Kenzo byonna bye wayogedde byalibadde bya muzinzi nnyo singa byayogeddwa Ziza Bafana, ate funangako mukisa gubeerako nga gwoba gutuuka gye watuuka. Kubanga naawe Eddie Kenzo olunaku olwaleero singa bakubuuza ekibuuzo nti ki ekyakulemesa okubeera nga Diamond Platnumz n'okusingawo, nkakasa ansa naawe togirina kubanga odizi zonna zaali mu ngalo zo. Eddie Kenzo wali osobola okutuuka yonna ne Diamond Platnumz gy'atatuukanga, ebbanga lye wali ng'okyayooyoota w'okolera oba ng'okyalakuubanira omulimu gwo nga tonnakuuka muddu wa ssente. Eddie Kenzo ye gwe muyimbi Omuganda eyasooka okuyimbisa abazungu Oluganda, ye gwe muyimbi Omufirika eyasooka okuzinisa abazungu. Essaawa eno olw'oma Diamond Platnumz nga ye bamutiitiibya, naye waakiri ye yabadde azze ku muliraano. Naye gwe Eddie Kenzo wabuukanga Ssemazinga mulamba, n'ogenda n'ofufuggaza abazungu, n'ogenda n'oyimbisa abazungu Oluganda, era treatment eyo gy'ogamba Diamond Platnumz gye baamuwadde naawe baagikuwaako ng'okyali ku mulamu ate nga tebagikuweera mu East Africa yadde Africa, wabula mu Ssemazinga wa America. Bwe wagendanga e Brazil ku airport baakunonerangawo mu helicopter oba mu private jet. Bwe wagendanga e Buzungu e Brazil baakukimanga nga sita ku airport, baakusuzanga nga sita. Buli nsi mwe watambuliranga wali olipresentinga ng'ekifaananyi ky'obwa sita, era tewamanya nti mu biseera ebyo wali w'amaanyi nnyo oba wali wa bulabe nnyo. Gavumenti n'ekuyita weesobola okukulabira, weesobola okukuneutralizingira, neeyogera omuwendo gwa ssente naawe gw'otalowoozangako era gw'otakwatangako, ne weerabira omulimu gwe sasa n'olyerabira nga temukyavaamu biweesebwa kyokka ng'ate olina okulya. Ebbanga lye waalibadde ng'oyiiya hiiti bakuteze enkolobe, mbusimanyanga minisita agenda basinkana, leero mugenda wa Museveni bakolera kino, luli mugenda wa Museveni bakolera kino, n'oloba ng'eri banno bali mu kuyiriba bwe mwali ku levo y'emu nga tebasuulangawo damula yaabwe ey'okuyimba, ey'okunoonya hiiti, ey'okubeeranga mu studio. Eddie Kenzo waalisoose ne weebuuza nti Potoliko bakumanyinga presidential advisor oba bakumanyinga omuyimbi? Wane Kenya oba TZ bakumanyinga presidential advisor oba bakumanyinga omuyimbi? Funayo omuntu gwotega akubira omuntu essimu e Nigeria amubuuze nti Eddie Kenzo omumanyi? Ajja muddamu ekimumanyi muyimbi wa Uganda, so si presidential advisor. Kakati gwe wafokasinga ku bintu ebitono ebitaliimu mbusimanyanga oyina ebitiibwa, ne weerabira erinnya eryali likugulidde ekitiibwa n'emikwano emingi egitagambika, kakati baakutuuzaawo ng'ambaata. Wabadde oyagala bakuwe ssente mmeka gwe balabira obwereere? Wabadde oyagala bakuyise batya gwe basiiba balaba? Baakufuula owa bulijjo.
bagetinga used naawe tokyazitowa gye bali kubanga be bantu be bamu bogamba nti bayisiza Diamond bulungi bosiiba weewuubako buli lunaku bosiiba osabiriza buli lunaku luli wali sita tamala googera sita tamala galabikira mu mawulire era sita tamala galabikira mu kifo nga nabo bennyini tebakumanyi bakumanyi nga sita kakati bamanyi obunafu bwo bamanyi ebikunyiiza bamanyi ebikusanyusa bamanyi ebikuwoomera bamanyi we bakusanga luli we babanga bakwetaaga okubuukinga oba ku mukolo gwonna bakubiranga manejawo essaawa eno kakati boogera naawe oyagala basigale nga bakyakutwalanga sita golowooza nti Diamond awe TZ alina minisita gwasobola okukwana n'amugaana oba yetasobola kuwasa minisita olowooza mu kabineti yeeri temuliimu baana bato kaabe pulezidenti oyo omwana asobola omuyirindiguula ekigo Samia Suluhu naye gwe bwe bakutegaawo minisita n'ogaba bannaye ebitiibwa biweze amaanyi gawe kumbe bakuleetedde akukuuma bakuleetedde akwebakiza mukono egyalikoze okukola ebibyo bakuleetedde akwebasa bwongo ofokasinga ku kimu bitiibwa by'olimu naye tewali kitiibwa kisinga kyabwa sita abayimbi tuli akisooka ne mu ggulu era tulituuka si bafuzi kintu muyimbi kintu communicator akulumya message essaawa eno nga Nigeria bagitegedde akulumya message essaawa eno nga mu America bagitegedde kakati ennaku zino mpulira nti olina n'abaana b'osasula ssente okutambula nabo bakwate obutambi nga bwe bakuggulira enzigi luli tewasasulanga nga Eddie Kenzo ne bw'okolola ensi yonna esobola okukimanya essaawa eno kakati emirimu gyo batambuza mwitambuze naye ebiseera biri emirimu gyo gyetambuzanga tebakuwa mukazi lwakuba bakwagala nnyo babakuba baagala okukuteeka mu bitiibwa naye bayagala kukufuula nga jaba weebakira emikono weebakira obwongo era ne bakuteerawo n'akafo nga bakuwaddeyo obusente ne bakuwadde kazibe mmeka zaali sabbuuni ayoza obwa sita mu ggwe weweebuuze Diamond alina eyo obubaale waabwe gy'ayimbira alina obubaala ewaabwe gy'ayimbira emirundi 3 ewiiki nga bamulabira ku bwereere gw'omulaba alabikira nnyo mu mawulire olw'okubanga alina bu initiative bwe yeeteekamu ng'alina okubwogerera waliwo ababukuba gw'olaba akolaakola bu interview gw'olaba appearance ze nnyingi nnyo kakati ekyo kyekikulaga nti bo bennyini bakunaabuula ne bakunaabuula mu bantu nabo ne bakwenaabuulira bw'ate singa babadde bakwagala nnyo lwaki mu bajeti yaabwe si ggwe wasooseemu era nga ye ggwe asingamu ennyingi kubanga baakufuula wa bulijjo kubanga tokyali mu bwa sita mu Eddie Kenzo mulina ekintu kye mutamanyi Museveni takozesa fomula ya kutta kyekyokka ku bimulemeredde wabula n'okuttattana y'emu ku fomula z'akozesa gwe yamala dde okuttattana era n'ofulumira ne mu mawulire nze nasisinkana muzeeyi naŋŋamba mmwe mbalwaniridde nnyo ffe tetukyalina tulo bwe nali nakajja twali abantu bwe bati okuva lwe najja kakati muli obukadde bwati eddembe eringi lye mbawadde libaleetedde okuzaala era n'omusanga naye akkiriza ate nga byali mu kukkaatiriza gwe tokimanyi nti okuzaala ennyo kabonero ka bwavu ffe abaavu abakazi ze TV zaffe kyova olaba tuzaala nnyo ffe abaavu abatalina leediyo okuwuliriza muzannyo gwa kadiidi tutyuninga eyo station kaboozi ku 2 omukazi ng'akuteeramu kakati okuzaala ennyo kabonero ka bwavu oba kamu ka bubonero obulanga obwavu mu nsi tayinza kugamba nti achievement ye eri bannayuganda kakati bangi nnyo obungi bwabwe abateekedde atya
Lwaki teyayogera balina mirimu? Lwaki yayogera muwendo gw'abantu? Lwaki teyayogera balina mirimu? Mu gavumenti ye mulimu abatali bamanye bameka. Lwaki teyakugamba nti mu ggwanga muno ne bw'osoma ennyo ebitabo byo toyina kye weeyongerako okuggyako ng'osomyeyo ka koosi ke bayita ani akusindise? Nakulabye wabaawo ekisukka bannange, wabaawo okutiitiibya omuntu. Naawe baakutiitiibyanga ate si ku muliraano Kenya oba TZ, wabula baakutiitiibizanga mu Caribbean, baakutiitiibizanga mu Europe, baakutiitiibyanga mu West Africa, baakutiitiibyanga mu East Africa, mu Southern Africa. Ensi yonna yali ekutiitiibya. Era y'ensonga lwaki ebiseera bye wamala ng'okyali ku mulamwa tewali awaadi gy'otaaleeta okuva lw'oweegatta ku Museveni waakafuna mmeka, kuba tokyayiiya. Obwongo wabwebakira. Era buli we bakulaba ng'okaaba ng'olaajana kibasanyusa nnyo kubanga awo we baakwagala. Baayagala kukunaabula mu bwa sita. Baayagala kukufuula wa bulijjo gwe yafukamizanga abazungu. Kakati nga bakutwala mu bivulu bya gavumenti gy'okolera bakufuula katenirayiza. Kyokka ekisinga okwewuunyisa nti neyo gy'okoze oba katenirayiza, ennyimba ze wakola ng'okyalina obudde obuyiiya, ng'okyalina omutwe ogusaza era z'oyimbirayo, tolina lw'oyimbirayo muz'oyimbye ennaku zino kubanga naawe okakasa nti essasa mw'oyiyiza terikyali perfect kubanga tokyaliwa budde. Manejaawo eyakwatanga emirimu nga buli wiikendi oba ku nnyonyi ate nga ne kwejja togenda kudda kubanga wakati mu wiiki oyinawo ebivvulu ebirala 3 oba oyinawo ensi 3 endala ez'okutambulamu. Buli we baakubanga essimu nga maneja emirimu agigoba olw'okuba boosi alina ssente zaali mu kubala. Y'ensonga lwaki ssente bazikuweera mu bitundu tebakutula kubanga baagala osigale ng'okyali wansi waabwe. Kubanga buli lw'oba ogenda okukwata omulimu nti ogenda oyimbe mu Nigeria, ogenda oyimbe Brazil, ate bwe budde bwe bakutega oyina okusisinkana Genosale, simanyi oyina okusisinkana Aruna Kasolo, minisita wa microfinance, simanyi oyina okusisinkana Ajatyani, Saida Bumba, simanyi gundi wa gundi. Ne weesanga nga kakati eri abaana barema ab'e Nigeria bakuliddeko ekifo. Bw'oba wali oyimbira $3 buli kivvulu nga ne facilitation kwali nga ali ku ssente ziri endala, ali ku ssente zaabwe si ku G3 gye bakuwadde. Bwe bakubira essimu n'ogaana eri Karema nga kayimbira gumu kitundu kyokka bwe kaatuukayo ne kasanyusa abantu, kati gwe wagoberwayo ddala kubanga walekeraawo okuyooyoota ekifo w'olina okuteegera ssente n'osalawo okufuuka omutembeeyi ate agooba ssente. Kakati essaawa eno abasajja bamaze okukuneutralizing era ne bakusuulira wano kiyinza okukubeerera ekizibu ennyo okudda engulu lwa nsonga ekonye ne bw'ogifumbisa loole ya kalitunsi tesobola kujja bw'oba mmere wakona. Ne bakuteekaawo oteegesse, ne bakuteekaawo oteegenga ssente. Ojja mulaba luno n'atajja, ojja mulaba luli n'otajja. Kakati n'obudde bwe walirowoozezza nti ngenda e Bulaaya nnyimbe, olabanga bano balese Uganda abagezi zikulyako. Omaze emyaka 3, 2 good years. 3 gibadde 2 naye giri 3 giwera. 3 good years. Nga tofuluma ggwanga, nga togenda kuyimba, ng'oli awo oteeze ssente. N'omwana omuto kakati asooka kulabanga eyagwa. Kirewa n'omwana omuto nti wagwa wabadde oyagala bakuwa ssente mmeka ozigyamu. Omulenzi yasigala sita nti wakati buli gavumenti ebeera ewaabwe era akolagana nazo sikyali badde kibi. Kwamwe muyinza okugatwagala bakompromisinga mubeere baffe, sikyali badde kibi okukolagana nabo. So si kufuuka mukozi waabwe kukuumira ngaawo ne bakutega oba presidential advisor
Gomu advising eki Museveni n'ogwo omuto. Munnaddiini Museveni gy'atamanyiimu yadde layini tamuwabula ku bya ddiini. Naye oyo yayimbako. Oyo amanyi obwangu bwe mukozesa okuyiiya. Oyo amanyi obwangu obuli mu kuyiiya nti ne lwe yali ayogera ebigambo bye mwavaamu oluyimba gw'owabule Museveni gwe omuwabule ku ki? Era omugambe ki? Mwe mwennyini mwenaabudde. Ekintu kyammwe mukiyiyeemu enfuufu. Omuntu najja gy'oli n'olowooza zzenga mu jjunyi era n'omutendereza okubeera ow'ekisenyo. Kumbe kye kirwadde ekiri mu kulya nkugambye. Mwewalenga nnyo ebintu ebiri tuggudu. Mwewalenga nnyo ebintu ebiri tu sweet. Siwulirangako endwadde eva ku katonkuma. Naye ate nziwulira eziva ku bikajjo. Ziwulira eziva ku sukaali. Mbu sweet akutula abaana. Amannya. Ebintu ebiri tu sweet. Ebintu ebiri tuggudu. Muyina okubyewalanga. Wakati nga weerimbise mu kulwanirira copyright. Alwanirira copyright. Bamulaze nti tusobola n'okujja abalala ebweru ne tubawa ssente nnyingi okusinga mu akabonero bali mu bateeka wansi. Bali mu balaga nti muli aniwathe. Nti ne wakati ng'olwanirira copyright ofune mu kiyiiye kyo ne woolabikidde basobola okukulaga nti basobola okukkakanyizaawo. Basobola okufuula ow'ebigere. Era ekirala bwe weepima ne Diamond olaba muzitowa ki ekimu. Olaba nga muyina kufuna ssente zezimu. Olaba nga input mu projekiti yammwe zammwe. Pushing mu projekiti zammwe yeemu. Omuntu afuna okusinziira ku kyataddemu. Era omuntu asobola okufuna okusinziira ku values ze. N'obwasita bwe. N'obuzito bwe. Ekirala gwe baakuweza ze baakuwa lwaki tewagaana? Oba lwaki we watuukawo tewagaana okuyimba? Naye wayimba kubanga naye wali olaba kyekyali kikujjaamu. Diru wagikkiriza lwa nsonga wali olaba ezo ze zaali zikujjaamu. Ne gye buvuddeko gweyita presidential advisor. Nalaba bagobaganya ku stage mbu oyagala kuyimbira Museveni omuyimbire biki? Kati gwe Museveni ng'anyumira biki by'oyimbi? Gwe bagambye emyaka gya Museveni gikyanoonya amasanyu zigido. Emyaka gya Museveni gikyanoonya ebiwooma. Mubuuze oba anywa sukaali. Gwe mubuuze oba anywa sukaali. Toyina ky'oyinza kuyimbira Museveni Ssebatta kyatasobola kumuyimbira naye olaba Ssebatta bamuggyako ku Wundaayi mbu gwobeereko. Museveni wantudde ku myaka gye talina kuyimbirwa nammwe ate abasiba balance. Naye gwe weebuze lwaki ne bakulu banne tabasembeza. Nti mmwe talina kyabaagaza. Just ayagala numbers zammwe ezo si kuzimuwa. Wabula zifuuka against eri mmwe. Nti Kyagulanyi omu bw'abeera ntawaanyiza obwenkanidde wano. Bwe banaawera Bakyagulanyi abangi ngenda kubakwasaganya ntya. Era kummwe tewaliwo aweebwa ssente avume Bobi Wine nga bazimuwadde nti agenda mmusaanyaawo. Wabula babeera bazimuwadde ye yeesaanyeewo. Abantu abayagala Bobi Wine bamukyawe. Museveni alekeraawo okufaafagana ne pressure y'abayimbi abangi waakiri abamu kaba neutralizing wadde nga tebalina kye bayinza mugattako. Naye waakiri ye kaabatooleko. Oluusi Museveni takuleeta umugatteko. Aba amukuleese akutooleko. Akukuumiraawo nga tokyali kimu ku bizibu bimusumbuwa oba ebimutawaanya. Okyakolima nnyo. Okyakaaba nnyo. Kubanga weenaabuulamu obwa sita baabukwozaamu. Tokyali munyenye. Munyenye kigifuule munyenye evaayo kiro. Baabuwe. Eboneka bubonesi. Naye gwe nobeera ka interview kano olw'okuba bakuwa ki project olina okyogerera. Ne bakisomba busomba mwawe entalo.
nga n'abamu abakirimu we bakwemulugunyako bayagala ojjo kuuko wa bulijjo bakwozeemu obwa sitaabwo. Nze sikolagana na Baby Cool naye ate nsobola omuwaamu ka respect aka. Weebuze lwaki yeyagaana omuteeka mu mulengo gwammwe ng'ate ekibiina mwakiri. Gwe weebuuze lwaki yagaana omuteeka mu mulengo gwammwe ng'ate ekibiina mwakiri. Yayagala asigazeemu obwa sitaabwo obutonotono. Gwe omuyimbi yali afunye omukisa ng'osobola n'okuyimba n'osinga mu Afrika yonna nti ye muyimbi omusajja asinze mu Afrika, ye muyimbi w'omwaka mu Afrika, n'okkiriza okuwa amattula mu bire ne bakkuba emutundwe obeeraawo ne bakuteerawo abakazi mbuweegadanga ne bakuteeramu emyenge gya buli kika simanyi oba ogunywa oba onywa butunda nze naawe ne bakuteerawo amasanya aga buli kika. Kati musiibaawo manager essimu za booking takyazikwata kubanga kaakati ewava ssente wokka omukulu yeetuukirawo kwe twasasuliranga okulaba ate mu ssente nnyingi ennyo nga wafuuka wa bwereere. Tolaba nti enkuuka ebaako abayimbi bangi nnyo. Oyo twayagala omupangisa mu nkuuka ya 2019 yasembayo nga tetunnagenda mu COVID yatusaba miliyoni 15. Nga ku bonna abaaliwo tekuli yali ate kutuyamba buyambi ngenda kukuba ennyimba 3 yatusaba miliyoni 15 oyo mwami gwe mulaba. Just enkuuka. Ate olwo ebivulu ebitaliimu bayimbi muyeyi ng'okyayirayitinze bwomu gwolowooza wasabanga ssente mmeka. Ebyomukyalo wasabanga ssente mmeka olina bookings mmeka. Bavubuka muyoyoote we muteegera ssente. Okunoonya ssente si ye solution. Ono bamwokyesa essasa lye mwe yali aweeseza ate essaawa eno ayagala okulya ssente ojja nti akyali muweesi. Gwe wayokya essasa lyo, gwe wasuulawo essasa lyo. Tokyalina budde bwa peeni, tokyalina budde bwa studio, tokyalina budde bwa interview ezakali ezoogera ku music wo. Kakati buli woolabika batulisiza kiruddu batukoze bwe tuti era Grenade official namuwa ssente era Palaso twamuyamba Jose Chameleone twali tugera kumunona naye era enteekateeka zaaliwo byobaamu. Omusajja yabangawo ng'alina ku promotinga nnyimba ze kubanga Eddie Kenzo Mukama yali akuwadde obusaasizi, Mukama yali akuwadde omukisa nga by'oyimba si bya bwongo bungi nnyo naye ng'olina obwenjawulo bw'oteekamu ekyabifuulanga ebyenjawulo ne weebalira ddoola upe ekkale sikere ukere nga bw'omala okulufulumya then oteekateeka magezi ga kulutambuza. Nga interviews wabangako zitambuza luyimba essaawa eno olina oluyimba olupya ate olwali badde si lubi nnyo. Mandaga omutima ogwa zaabu mamawo. Omuntu alina oluyimba olupya olwali badde olulungi bwe lutyo nejjo bwe wabadde ku interview wavuddeko mu kukolima bukolimi naye nga topromotinze yadde ne ku luyimba lwo, nga toyogedde yadde ne ku luyimba lwo. Baakufuula wa bulijjo n'omulimu gwe wagwerabira. Baakuwa obulamu bw'olowooza nti bulungi kumbe baali baneutralizing amaanyi go, baali bakufuula engajaba, baali bakufuula omuntu wa bulijjo. Kakati ate okolimira abakuuma burandi, oli mukolimira abakuuma burandi. Eriyo omuyimbi nga ne bw'omuyita ku mbaga tajja kuyimba kubanga abaliwo bagenda mumulabira bwereere ne bw'oba omuwadde ssente mmeka gye bali ekikulu ekyo. Eriyo abayimbi abatayimba ku charity concerts kazibeereraale nga ye akimanyi siyimba ye batansasulidde. Gwe ne bw'oba ompadde ssente nnyingi ssekinnoomu naye abantu ne bwe banaakuŋŋaana abangi nga tebansasulidde nja kuba nfuuse wa bulijjo. Omuyimbi alina okusasulirwa okulabwa. Omuyimbi talina kunoonya ssente. Omuyimbi alina kunoonya hit. Omuyimbi alina kunoonya biriikiriza bwa sitaabwe. Yabivaako byonna takyabiriko.
ne wajja okwogerako mu mawulire tayogera ku music we ayogera ku sente ayogera ku federation ayogera ku Diamond bwe bamuwadde nnyingi ennyo maama era yena jamani values ze era singa naawe zaabadde zikyakujamu baali zikuwadde naye mwakkiriza okubateekako price tag bamanyi omuwendo gwammwe bamanyi kye muzitowa era mbabuulira Museveni bw'aba abayise aba tabayise kubaguza nnambaazi ze zammwe muzimutunze kuba kimanyi era be mukuyimbira bategeera bayagala bwagazi music wammwe si bigambo byammwe ebisukka ku ndongo era olunaku lwogende wa Museveni audience esobola okwesala oba omuntu asobola okusigalawo ng'akuwagira musicale naye nga leto kyasobola kumuyinfluencinga Museveni aba abayise kubajja mu maanyi gammwe abawa ssente kubajja mu maanyi gammwe abawa ssente kusobola kubategeera na kumweteteggulira kyova olaba buli omu kakati amanyi kyazitowa era gwatamanyi kyazitowa yamuwadde 6,500 ne facilitation mmwe babawadde miliyoni 8 gwe bawadde nnyingi baby cool bamuwadde miliyoni 2 ate ensonga lwaki ye bamuwadde nnyingi miliyoni 2 lwa nsonga nti waakiri ye teyakkiriza nnyo basitaabwe somehow kuzimeera nnyo kisusse nga bamuteeka we batamusasulira kumulaba okitegedde manya values zo okomewo ku mirandira jjo olekeraawo okubeera omuddu wa ssente olekeraawo okunoonya ssente zikunoonyi gwogugo gubeerenga gwa kunoonya hiiti bwenkomaano mugenda kunkola ki era tewali